Namala diguli yange mabega kowali. Benamala diguli yange ya fuka mbozi. Hey, bia musaze, bia somye bia afa. Bichi, nagena na Yoxpark TV. Presenter na ambuza. Bagamba, nti diguli ya wasoma. Mbunfu buterevu mukwano gwange kwaniriza ko jika media ensibuko ya maulire gwatana bakubanga subscribing agena maso subscribing liking commenting tusobolo kubanga te tutambula fena munange ntandise nomukulu Aloysius Bujingo onono musajja musumba eranga tujukira emabega kawo waliwo scandal ezibaddewo zinono zibadde z'abayizi abamu ku university ezenjawulo bano babadde bavaayo nga bagamba nti degrees ze basoma mwana tu zaitako oba zili expired kitegeeza tezibasobozesa kubanga te beyongera n'emisomo gyabwe naddala mu mawanga agenjawulo nga America na mawanga amalala wabula tujukira bulungi nti n'omukulu Aloysius Bujingo emabega kawo yamaliriza emisomo gye wabula ku interview ezenjawulo ziyabeerangako bantu bangi bambuuza ngo wangi eyo degree joina ntufu oba wajiguze buguzi ye obudde obusoma gwo badde ngo obujja buli kaseera tukulaba ku kyaki wabula yabasekerera era ne sawa zino aina byagambye nawe mwewulireko namala degree yange mabegako wali benamala degree yange yafuka mbozi hey, byamusaze byasomye byafa bichi nagena na Yoxpark TV presenter na ambuza bagamba nti diguli ya wasoma mbunfu kwanze bani gasino nyamirimu bani abagamba omuntu aina authority okuvetinga diguli yange ateko okubanga agenda kumpa mulimu kakani mukasera ako mwali musekereranze diguli ya Bujingo mfu kateza mweziriwa kubira mukamengaleza amanyi munange oyoye pasta Aloysius Bujingo tuchimanyi musajja aranye entalo eranga gwe ajja kumulwanisa munange ye agamba akwasa mukama Katonda yakola ku nsonga zo era tulabye abantu bangi bazze ne bavuma pasta ono Aloysius Bujingo kosa na mukyala we Suzan Makula wabula ono bangi bamuvumye ne bamulipira we batyo ne bamala ne bagwa ne bamwesonyiwa kubanga ye agamba byonna abikwasa mukama Katonda eyo nno nga nkujjeyo mukwano gwange emabegakawo waliwo ka video akatambula era gwe atakalaba njagala osooke okeetegereze awo nno ndyoke nkubulire ekiddako muno obubaka bugende eri gwe omukulu era ntumwa ogenda okuba ekyuli amasasi sevo kuyise emirundi meka njagala sente za muganda wange kolabye ka video yako kalimu omuvubuka oba gwoyita omusajja orono yali ambadde ki edisok ngagamba yeyata omugenzi isima olaxus ichuli era mu ka video yako agezako tegeza abantu abamutuma okumutta bamu sente ze wabula wenjogera sawa zino ebintu byo byaziza dda omuzigo kubanga sawa zino omuntu oyo bamunonya era yenna yenna amuinako kontakti mukwano gwange ozolo kubanga otegeza polisi kubanga ye yatandise dda omuyigo kubanga efuna omuntu oyo jukira tuweka kasa polisi yaffe wano e Uganda mpozi nga tekulabye era esawa yonna temwekanga musajja mukulu oyo mulaba mu ngalo za polisi nga agombeddwamu obwala wabula go agaka gwawo si malungi mukwano gwange waliwo omusirikale eyafumitiddwa ebiso mwana tu ebyamuje mu budde era nga bina byonna byabadde wali bushenyi kigambibwa nti ono okufumitwa mwana tu bamukwatidde mu bwenzi kigambibwa nti omusirikale na okufumitwa ebiso munnange bamukwatidde mu bwenzi lubona ne muko musajja kigambibwa nti omusirikale ono ategerekeseeko amanyanga eri kamanye era nga abadde akunukiriza emyaka 5 mu 5 kakati nno bino byatandikidde wa omusirikale ono yabadde ayitiddwa kubanga ate akuuma ku mukolo ogumu era ono yasobodde okujja ku mukolo ogwo n'akuuma wabula obudde obwawungeredde ono munnange yatandise okwana muka musajja n'amukuba ebigambo ebyamusikiriza mwanattu n'alabikanga amuwangudde omutima era bano bagenze maaso n'ensonga zaabwe ez'ekikulu we batyo nga bino byonna byaggweredde mabega wa tenti wabula amanya ye yabadde
bawo omukyala omusirikale ono gwe yabadde akola naye obwenzi era we zaatuuse essaawa ez'okudda ewaka munnange kwe kutandika okunoonya mukyala we balabike nga badda wa ewaka wabula okumunoonyako nga tamukubako kyamulubaale bw'atyo mu kutambulatambulamu kwe kuwulira amaloboozi agenda okwetegereza nga mukyala we yennyini ow'ewaka munnange gwe batambuza mu nsonga ziri awo nno yatabuse ne beegwa mmalaka bw'atyo omukyala ye yasobodde okudduka olw'obusaavu ate asobole okubanga ataasa obulamu so amanya asigadde akubagana n'omusiguze omusirikale wabula mukwekubaawo yasobodde okubanga ate amuyisaamu ebiso bw'atyo omusirikale yaddusiddwa ku ddwaliro ery'okumpi asobole okubanga afuna obujjanjabi obusookebwako wabula oluvannyuma yatwaliddwa ku ddwaliro ekkulu embalala wabula ono teyasobodde kuwonawo era nga yakutuse nga yakatuusibwa okusinziira ku mwogezi wa poliisi amanyiddwa nga tumusiime wali ebushenyi agamba nti basobodde okuba nga mwana tu bagombamu obwala omuntu ono eyafumisa omusirikale wabula nga wetwogera kati ye omukyala aliira ku nsiko ebiseera ebisinga bambi abasajja obasaasira bateekamu ssente nnyingi mu bakyala baabwe kakati gwe womala gava eri munnange ng'oyagala kiwedde oluusi tonenya musajja ate kubanga akuyisaamu munnange ekiso obusungu abana bungi so mwandibadde mwewala bakaabasajja noonya omukyalo wuwo munnange osobole okubanga weeyagala bulungi nnyo wabula era mutuluba lyerimu waliwo omusirikale omulala ono yejje mu budde oluvannyuma lw'okuba mukama we ebyasi naye bw'atyo ne yejja mu budde bino nno bizze oluvannyuma lw'omusirikale okulumba mukama we mu maka ge bw'atyo akubye ebyasi nkuyanja wabula ono alowoozezza nti mukama we wali ewaka era abadde amanyi amumalirizza bw'atyo naye ne yeekuba ebyasi ebimugyewo wabula abatuuze bategeezezza nti mwana tu bino bigenze okujja ng'omusirikale ono emabegakaawo embeera ze zibadde zaakyuka nga yeekola obusolosolo bw'atyo abadde azze kumaliriza mukama we zo ensonga z'amasasi zitabukidde ddala kubanga tujjukira omugenzi ichuli yatugendako gaali masasi waliwo n'omuyindi omulala oyo yakubwa masasi basecurity guard ab'enjawulo bazzenga bejjawo mu budde olw'ensonga bagamba mbu akasimbi ke basasulwa munnange katono abalala ensonga z'amaka munnange omukyala yanyiziza nga yeekuba byasi nga yejjawo ekintu kye ndowooza nti si kirungi osanga abantu ennaku zino tebakyatya masasi kubanga nzisobola kwetunuzaamu mundu muganda wange omanyi ebiseera ebisinga abantu abamu baagala okugenda mu ggulu naye batiira ddala ekigambo kufa omuntu mugambe oyagala okugenda mu ggulu agenda kugamba ye naye mugambe agenda atya alina kufa awo munnange emboozi muba mugisazaamu butereevu nyongera okujjukiza nti oli kujjika media ensibuko y'amawulire gwatanaba kubanga osubscribinga genda mu maaso osubscribinga likinga commentinga tusobole okuba nga ate tutambula ffenna saba mukama katonda bankuumire mweraba.